Ministry y'ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga erangiridde nti yafulumiza ensimbi trillion 5 n'obuwumbi 84 ziyaweereza ebitongole bya gavumenti okuddukanya emirimu mu ttundutundu ery'okuna ery'omwaka gw'ebyensimbi guno ogunaatera okuggwako. Ettundutundu lino ery'okuna liva mu mwezi ogw'okuna guno mwe tuli okutuuka ku nkomerero y'omwezi ogw'omukaaga. Omutestesi omukulu ministry y'ebyensimbi Ramadhani Gobi era avunaanyizibwa ku ggwanika ly'eggwanga bw'abadde alangirira ensimbi zino agambye nti trillion emu n'obuwumbi 6 zigenda kusasula misaala egy'abakozi ba gavumenti. Ensimbi obuwumbi 193 bugenda mu gavumenti ez'ebitundu nga muno mulimu amasomero ga gavumenti, gavumenti g'ekwatirako mu nkola ya Education Capitation Grant n'ebirala. Obumbi bw'ensimbi 137 bwaweereddwa ekitongole ekya Road Fund nga zaakuddaabiriza nguudo, ate ensimbi zonna ezibalirirwa okuweebwa ekitongole ekya Uganda Road Fund obuwumbi 485 mu mbalirira y'eggwanga eno ey'omwaka ogw'ebyensimbi 2022-2023 zonna ziweereddwa eri ekitongole kino. Obumbi bw'ensimbi 110 zaweereddwa ekitongole ekya Uganda Medical Stores okugula eddagala n'okulibunyisa era n'ebikozesebwa ebirala ebyetaagibwa mu malwaliro g'eggwanga. Ekitongole ekya Kampala Capital Stock Authority KCCA kyaweereddwa obuwumbi 6 nga kuno kuliko obuwumbi 40 ez'okuddaabiriza enguudo mu kibuga. Amalwaliro aga Rifaro gafunye obuwumbi 20, songa eddwaliro ekkulu ery'e Mulago lyafunye obuwumbi 18. Obuwumbi bw'ensimbi 26 mbuna ministry y'ensimbi yazisindise mu parish development model nga kino kitegeeza nti ensimbi zonna ezabalirirwa okuteekebwa mu nkola eno ya parish development model trillion emu n'obuwumbi 59 mu mwaka gw'ebyensimbi guno ziweddeyo zonna. Obuwumbi bw'ensimbi 311 zigenze mu kitongole ekya UNRA okukola enguudo, ate obuwumbi 30 ziweereddwa ministry y'ebyentambula nga za kampuni y'eggwanga ey'ennyonyi, songa obuwumbi bw'ensimbi 228 ziweereddwayo okusasula akasiimo k'abaliko abakozi ba gavumenti. Okutwalira awamu, gavumenti ez'ebitundu zifunye trillion emu okuli emisaala gya buwumbi 799 songa ebyenkulaakulana n'okutambuza emirimu obuwumbi 222. Ensimbi zonna zaagenze dda ku akawunti z'ebitongole bya gavumenti ebirina okuzikozesa. Ababaka ku kakiiko ka Paalamenti akavunaanyizibwa ku by'empuliziganya ne tekinologiya aka ICT beeraliikirivu olw'ensimbi ennyingi bannayuganda zebasasula okulaba egimu ku mikutu gya TV ate ne batagifuna oba ne batatuusibwako obuweereza bw'emikutu egyo olw'emikutu gino obutatuuka mu bitundu ebimu. Ababaka bategeezezza nti bannayuganda bangi baggibwako ensimbi mpitirivu nga basasulira emikutu ku dikoda ez'enjawulo wabula ne batasobola kulaba mikutu egyo olw'amayengo g'omukutu gw'eggwanga ogwa UBC ogulina okugabirira emikutu egyo okutuuka mu ggwanga lyonna ng'amayengo gano gaasalibwako kati ebbanga lya myezi ena egiyise. Ssente w'akakiiko akalondoola ebyempuliziganya ne tekinologiya era omubaka wa Bujope East mu Paalamenti Engineer Moses Hashim Magogo asinzidde mu kakiiko kano n'ategeeza nti omukutu gw'eggwanga ogwa UBC gwalina okuweebwa ensimbi obuwumbi bw'eza Uganda 9 okutambuza emirimu mu mwaka gw'ebyensimbi guno omwalina okuyambako okusitula amayengo g'okubunyisa n'okubunyisa amayengo mu bitundu by'eggwanga wabula ministry y'ebyensimbi n'okutuusa kati tewanga UBC ensimbi ezo wadde nga Paalamenti yaziisa. Egirina okulabirwa obwereere ebweru wa Kampala abantu basimala kusasula okugiraba kubanga network ya UBC erina okusitula emikutu gino gituusaayo baagisalako ndoze emyezi kati ng'ena. Bw'oyagala okusongera okukyetoloola ekyo kitegeeza nti munnayuganda ali ebweru w'e Kampala okubala ng'alaba TV ku bwereere aba alina okusasula kubanga engeri yokka gye batuukayo nga bagikwatidde ku DSTV, GoTV oba Star Times n'emikutu emirala egy'okusasulira. Twali tutaddemu ebiliyoni 9 nga UBC yali etusabye omwaka ogwedde era Paalamenti n'eziyisa naye bwe twogerera kati Ministry of Finance ebadde tena ta ssente ezo ekitegeeza nti tukyali mu mbeera eyo gye twandibadde tetusobola kubeera mu kati. Mu
Mbeda yemu Moses Magoga agamye eti ministry evunanyizibwa ku byensimbi okusala ng'embalirira z'ebitongole kigootaanya nnyo emirimu ne kiviirako okutaataganya obuweereza eri bannayuganda nga n'ebitongole bya gavumenti bingi bikyaweebwa ensimbi ntono wadde nga birina obuvunaanyizibwa bunene nnyo obw'okutuukiriza. Tufunye 75% nga bwe erina okuvaayo naye nti waliwo abafunye zero waliwo abafunye 100% mulundi omu so nsuubira nti ekyo kyaffectinga enkola y'emirimu yonna bw'oba ogigasa. Ekyandibadde ekikulu kyandibadde nti sekita yennyini essente zigendamu. Kuba gavumenti yetugamba nti eyagala okukyusa ku bulamu bw'abannayuganda ng'eyise mu ICT ng'egamu ku makubo naye ate bw'otunulira percentage ya budget yonna ku trillions ataano essente zigenda mu ICT ziri billion 200 eringa less than 1%. So tukyogera naye ate okukiteeka mu nkola kibadde tekinabako. Bino we bijjidde nga n'akakiiko ka paalamenti akavunaanyizibwa ku byenjigiriza n'ebyemizannyo kakalaja nolwa ministry ebyensimbi okusala ensimbi ezikaweebwa era eziweebwa ebyenjigiriza naddala ezo ezigenda mu matendekero ga gavumenti naye ng'abazze bayitibwa okweyanjula eri akakiiko ako nga buteerere. Abayisiraamu ab'oku kyalo Obugiri Bukasa mu luka gw'ekisubi mu tawuni kanso y'e Katabi mu bitundu by'Entebbe batemye vunike ery'okuzimba omuzikiti omuggya mu kaweefube w'okwongera okubunyisa eddiini. Omusasi waffe George William Kakooza kaatuwa ebisingawo. Kaweefube w'okuzimba omuzikiti guno akulembeddwamu Sheikh Ali Siraje Ssemakalunga yakulira obusiraamu mu ttwale ly'e Katabi nga gutuumiddwa Masjid Jamia Bugiri Bukasa nga gwatandika mu mwaka 2018 era nga gwetaaga ssente ezisoba mu bukadde 37 okutandikirwako okusima omusingi. Abayisiraamu ku muzikiti guno nga bakulembeddwamu Ali Kizito bagamba tinewankubadde nga batandika omuzikiti gwabwe guno mu maka g'omuntu mu mwaka gwa 2018 bazze basanga okusomozebwa nga nabamu bafuna ebiwandiiko ebibatwala mu makooti naye tebatidde olw'obukulembeze bwagwo obunywevu. Tetuli bakulembeze naye tetuli bannannyini masigidi weewuunya nga bakuvunaana kulwa masigidi gy'oweererezaamu naye ate ne bwe nvaawo masigidi yasigala weri na masigidi eri wansi wa Uganda Muslim Supreme Council era abakulembera masigidi eno beba abakulembera etwale abakulembera disitulikiti beba bakulembera masigidi eno si yaffe simanyi naye ng'ekyo beebuuza ku bantu ab'enjawulo balowooza nti balabaawo ali ng'akerawo n'ahera n'akola kibalowooza nannyini wano Haji Sowedi Serumaganga yabadde omugenyi omukulu ku mukolo gw'okutema evvuunike ly'okuzimba omuzikiti guno ategezeza nti okusomozebwa kungi abayisiraamu kwe bayitamu kitundu kino eky'e Katabi n'abawanjagira obutaba batiitiizi banywere bajja kuzimba omuzikiti gwabwe guno. Nja mujja kukira ekiseera nga mugenda okulonda obukulembeze kubanga abantu kyalina maanyi gajja ku muzikiti ogenza onafuwa abantu bajja basenge wana oyazenze kuga boda boda abeka tizekya wano wawo ajja afundewo bilion huwa the trustees basajja bakulu abakuuma ebintu bya wano abatuula ettaka ly'obusiraamu tebalinaako bulumi kubanga yasanga nti baali waayo kimwanguiro tukola ki nga bwala omwana bwatunda ettaka lyasikidde kubanga teyalikolere n'olwekyo mbasaba tunywere. Ku CBS FM ey'obujjajja nze George William Kakooza Entebbe. Bana fenecho ge mawulira ag'essaawa eno tunaddingana edda.